mungi owa debro online tv tsanso kubanga oli wa muna fe nga bulijjo webali nyo kubanga otuliza webali kubanga otugobera ali eyo nga bulijjo tsiba tubagama tweta abawindi abenja uloni tubakolako interview ne bawulya jemfude wabwe mukuyimba era waje balaga era plan chije balina nolwa lero tuze no muyimbi omupya si mupya mukuyimba nti mupya nayo izo kuba kwinga rodu sose okumulaba naye mupya ku broadcasting ya feno olwa lero amena ndoko zize ankwa kuza sana kuna kabulu from Luwero unakula yetu li no muyimbi era katubulira amanya gese wa amanya bampita fahad finix fahad finix fahad finix ya ni music fahad finix music era imba style chi bamutegere style je nyimba abanji tujita R&B R&B yeah. Okay kakati fahad manga tuna genda wala abantu basa baagala bamanye dala muyimbi obata badde muyimbi ne abantu bamanya bati muyimbi bamwaula bati muyimbi ngaba wadde akapira soko tuimu ka akapira ku muyimba rusu mazema ntobye zize wo mukwalo gwa fe wechi bachine me kangume love njileke kululo kanswale oba baseka kabaseke Lekankole love unji powe webali dala oyo R&B muulide dala bulungi nnyo enyimbe za nyazi ya fahad enyimba nze kenyini nzaze yiza sebo goze yiza manya wa imbi abasinga mwini tewamanyi kuyia abamu sila abasinga olo mwini mwini abamu tewamanyi kuyia na inga ate basa olo muyiza na inga lebubanga gosoro kuyia ate no kuyimba echito ni wechiri sponsor olieyo oyagala kufuna mtu kwa kuata gana na yei oli mani janga weta kwa mtu kwa nandibade kuata gana na yei mutambu ze chintu fahad finix uno wali edo goze oli uli te enyimba aziia siga macho muyimbi ndi atena jawezi na muyiza atena na muyiza bwabanga asobola okuyiya nga tene ddoboozi oliraba lwaki teweegatta naye ne mukolagana lwaki teobeera wamu naye ne mutambuza ekintu kubanga olina obusobozi era ng'oyagala music fahad tugenda mu maaso fahad omaze ebbanga ki mu kuyimba okuyimba okuyimba ndowooza kangambe 2020 we natandikira okuyimba 2022 ya ekiya kya covid ekyasooka watandikira mu kiya kya covid inspiration wajijja wanga ate ebintu babiyimiriza tekyali kuyimba ate gwe n'otandika just na okuyimba na kwagala since nga nkyali muto naye nga nebuuza ddala nyiza nti okuwandiika oluyimba nga kyekisinga okunemesa kuba saali na kasente nti nsobola okugula oluyimba kati awo nafunira chance kuba nafuna injala awo nembeera ewaka nga sikyakola awo nafunira obudde obutandika okulowooza nnyo ku music Ogamanika kanso, kanchiteke mwa amaanyi. Myaka ebiri no experience erinange ya myaka abantu myaka munaana. Oyinza okubanga oba obadde wayimba dda naye nga gino gye giri active. Wayimbako mu ssomero? Ate mu ssomero bye nali nkola byali birala. Tebyali na byakuyimba. Kyegeza ba obbi bagamba ono yatandise ddi. Era beewo. Ampozi twagala okutegeeza munnaffe ali ku online TV, Dibro online TV, nti ba sponsor baffe amu kuba tusaponsalinga okubanga programu eno ekutuusibwako. Biba happy events e Kamwokya. Happy events bakola emikolo egy'enjawulo ennyo buli mukolo gwonna. Kasooma nti olina omukolo nga weetaaga byuma, leka kutwala byo ebinaavumbera ku mukolo gwo. Ba DJ, ba MC, banaona babalina. Bw'obanga olina omukolo gwo, kuba ku namba y'essimu 0781 9154 0781 9154 nga abapa events bakola omukolo gwo naawe n'osima fahad finix tukyagira mu maaso fahad finix omuntu ayagala okufuna atya ayagala okunfuna ku facebook era nkozesa amannya fahad finix ku youtube nako kwengera nkozesa fahad finix okay ne nyimba zanga asobo yandi anyumira music ngoyo osobola zisa nga ku boy biz boy biz na kazite abamba bita how we biz ndoza we kwejezile nyimba zo so wa nyimba zino lezi kwa video video sina bakola video sina bakola video nenga nkakasa disia prango chikola kukola video okay echo chirungi nyo tuna bakola video nenga tusubira abantu basubire obagame mwaka guno osubira okubanga okoze video okay ekyo kirungi nyo ababuza video za fahad tana bazikola nenga music omulayi mulungi nyo era nsubira abantu abakoze video ezo era tujja kudda mtu mukyaze wano ku
Debro Online TV. Atuandulie video zezo tuzira sampling game. Hey, mtuwabia techigina maso. Fahad Finix, tuwagara tukende kwa komu messages za bauli za wafe, wabarabi wafe. Waruonu mwana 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 Tone Rubega Mungendo. Yes. Abuzi zechi buzo. Ntiruwa chaba imbi. Mwagara nyo kuruana ruana. Okwagala okulwana lwana actually kisinziira wadi okulidde nze mu ndowooza okay. Embeera mu okulidde naye ng'ate si bonna nti baliyuzibwe kwekyo okay. Kwamba oba wakimanya nti ate abayindi bo balina kulwana bulwanyi amami Tony ndowooza Fahad akuzeemu nti kisinziira wadi okulidde ndowooza n'ekigendererwa kyo nga ggwe naye nga ye ekyo bwakyo bwakikuzeemu ono bamuyita Jacinta Namubiru. Agandi music wo omusanga akubulide omugambi ndo amusanga ku YouTube. Yeah, ku YouTube. How it is. Namu biro bakuzemu music wa Fahad Finix wo omusanga Fahad. Omuntu akalo kumanijinga oba okwatagana nawo oba kumanyisinga ko ne okuba ko engeje akwataganye mu nawo ngako omunyimbi. Ayinza kufuna atera ku afunira wa. Ina era ko kumwa namba yange ya simu. E namba isimu yes. 0709 92 14 87 0709 92 14 87 87 Zonandi recording ngobe zimtani na recording kwa. Zona ziri recorded. Mm, zona ziri recorded. Yeah. Basa mpo ingeya kala gwante munna. Lubale omuna muda sambi. Olalelo nsazewo ebisembayo. Gwenira munji joli you should know. Obolunji bolina bunsatiza sekati jo. Let's make love history. Bwana ya Fahad Finix abagala music we musobola kumuno nyako nomuyimbi aliyeyo ngoyagala okujja ku interview nga zino petu ba ku Debro studio namba ya Debro studio ni 0702 23 23 23 Fahad tatumide ko mchara chenyezo kola tumubaga kulina wali aitu bela na mchara bali ya sira mchara ni na girlfriend oina girlfriend chirungi kutumira ko yona joli sije kwa sango za mwenye ya kwebaza nnyo ya bafani banga bambereddewo ya mbebaza nnyo obuwagizi bwa munda zenga te mu industry sidi mu banga dene okay. Sibadde mu banga dene naye mbebaza nnyo mbebaza nnyo kuba munda zo kwagala kwemba de sisobi okay. Ya. Yeah. Nitumira ko ne mama wangu omulonji kuba mberedde wanyo. Ya, a contribute nza chinene. Life yo. Kirungi nyo kujukira mama mnange. Ne mzee wangu ate simwera bidde. Mzee tata. Oh, nejali. Ekyo kirungi nyo. Bane webali nyo omulira bi wafe abadde ku ali ku Debro Online TV webali nyo tubatuchaza omuntu ba mu nyimbi ba mu Fahad Finix owe bwe program ya lero kwetu webadde. Mwebali nyo mwebali de dala temujango.